abamu tebakimanyi. Darusi y'okumuwa obuzi egenda myaka 10. Era nga twatandikira mu Ruumu n'abayizi babiri basatu. Twatandikira mu Ruumu Saidi Zeri nga tuba n'abayizi babiri basatu. Era ng'ebiseera twali twosa nnyo. Ejjuma ejja taliiwo tayazze naki. Ne bagenda mu 8, 10, 15. Naye ekyalinewunyisa twagenda mulundi gumu Ramazaani kubanga eridda lusu gye twalina enkadde okusooka holiday bwe zaatukanga ng'ewummula twatambuliranga ku syllabus ya ssomero. Naye olwo holiday yatuuka ng'erimu Ramazaani newanvuwa nnyo tugenda okudda nga waliwo masigiri eno. Era nze navuga akamuka kange nga ŋŋenda eri ibanga nga sikulaba nti nze natuuse edda nedda we twasengukayo okujja nga ndamatiribonagano. Mukaholide ako kaali ka holide naye nga gikasimbya waliyo Ramazaani. Kani Ramazaani tugigattirako ddala ne kawanvuyira ddala ne tujja masigiri eno. Bwe twajja masigiri abayizi ne beeyongera. Alhamdulillah. Kati ate abayizi betwatandika nabo darasa bamala okutakharaja min aljamia lama takharaju min aljamia bwebamala okufuluma mu university basigalira bakomawo ku lwokutaano. Be baleetera programu eno okukyuka neetatambula na kusoma ogamba nti wadde holiday etuuse yo esigalewo. Betwatandika nabo asa batakharaja okugraduate nga fetuyita takharuju itikharaju min aljamia mu lulimi olworabu bakyogera bwe batyo. Ne bakyusa programu nga ne bwe tuba tuli mu holidays yo programu ekola ki esigalawo. Naye ng'okusooka yali abayizi bokka era ng'etambulira ku system ya kusoma. Then baatuwangayo ka transport akatonotono abayizi abayikwatamu ne bazigira ng'abayizi babamanyi kubanga neetaba bulungi. Nyo oluvannyuma Sheikh Dr. Mulla waffe Waiswa Sheikh Waiswa n'akikyusa ate n'akiza mu ofiisi ye nakyo. Era bw'olaba empapula eziyitaayita ng'otekako amannya go eyatendeesa lisiti eyo era egenda mu ofiisi ye n'agamba nti abantu baddamu kuleeta mafuta gajja vanga eri mbayisaamu darasa gy'evudde eno ng'ejja egyekyukakyuka egyekyukakyuka. Kati abatandika n'abayizi abasatu kati yendalusi eno yemulabawa. Ekyo nno mulimu ebyokuyiga nfoofoolo nti mu maaso gye tulaga waliyo ebikulu bingi n'ebyetaaga obugumiikiriza. Naddala abavubuka bamu bapakuka ayagala afune sente mangu mpola mpola. Yakatandika okukola ayagala afune sente eza general manager zaafuna. General manager mayinji ayisotuukaawo n'esente zemumpa tekuliko na lanchi wengatta ne lanchi ne transport tezimmala sooka ogumiikirize sooka ogumiikirize. Ne bali abafuna ennyingi batandikire ne bagenda nga bakulaakulana. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama ogenda mu kampani ya Adija okolayo. Allahu akbar. Okuyingira mu kampani ya Adija okukolamu Nabi sallallahu alaihi wasallama yayingira mu basitula abajja emigugu batikula emigugu gigende mu sitowa. Emaali etuuse mugende mutikule ensolo zagiranga ku nsolo. Then kati waliwo emaali yagenda mu katale mutike emigugu bwegiti ne bwegiti ku nsolo gende mu katale egyo atandikira. Ekyavamu nga yakulira sitowa. Kati bwe yakulira sitoowa nga teri kantu konna kabula mu sitoowa ekyo ate kyamuleetera okufuna promotions ez'amaanyi ku sipiidi. Tugamba abavubuka batatandika emirimu ekyewuunyisa mu kaseera kafunda atamanyi kusoma wadde okuwandiika erinnya lye yali amaze okufuuka general manager nga atwandiba director mu ofiisi boogere ku bizinesi etambula etya.
bamulufuka general manager mu company ya Adija kwe kufuna omukisa okusinkana director nanyini company Adija naye ngiriji yasookera nga tenza mutuukako oli alina babosi be naye gyalipootinga kati Adija walabira omuvubuka ono amazima obuntu bulamu okuba nga omutima gwe tegululunkanira ssente okuba nti omutima gwe tegululunkanira bakyala kubanga Khadija radiyallahu anha yali akozeeko ne general managers bangi ng'abalaba emitima miruvu balunkanira ssente ate yali mukyala mubalagavu nga bayiikayiika naye bwe yatunuja omuvubuka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam mvuka muto talina muluvu gwa ssente talina muluvu gwa mukwano naatula naye enfunda eziwera namulaba ngaebyo ebintu ebibiri omutima gwe tayiika tapapa nabyo namwegomba eyo nno nabbi sallallahu alaihi wasallama gye basinkanira mukyala we asooka basinkanira mu mirimu naye ng'omukyala ono yasinkana dda abaami bangi abamusuubiza omuwowa bamulage n'omukwano mungi naye nga balamu ka elementi ak'omululu gwa ssente ati yalina nnyingi n'amanya nti bano bansiiga bannimbalimba ne laavu bajje babbe ssente zange era kyekimu ku bireeta abakyala abalina ssente nnyingi obutafuna mukwano mutuufu kubanga buli gwafuna bakimye ssente so si mukwano bwe abakyala bavala abataba balaga balina ssente mpya naye nkadde kizibu funa omwami ategerekeka omwami amulimba na mukwano naye akime kiki kati bwakwatayo kakute bwati ayitaawo asitala banga afunyeyo kapoloti teddeko n'akayumba ke akawunga napaka sampula nefuna akawunga aduka uza abaana babagaga tebafumba kati oyo akafumba emirundi emeka oyo bwafumbirwe kumbe namwe abajo bakima timwagala bo mbe mukimya esente ziri ze balina ssente ate nno waliwo abamu okujja okukima ssente nga tebazita ate oyo adduka mangu anti abavubuka b'ennaku zino tebaagala kukola ayagala omukyala amugulire emmotoka amugulire esuuti amuteeke ku nyonyi amutwale mu umra bagende ku honeymoon e Dubai asobola kusoboza eri mu mutto gw'emabega genda pakase tekakulira ngalo kati Khadija radiyallahu anha n'akizuula nti ono omuvubuka alabika muvubuka mutuufu okusinziira ebbanga lye mmaze nga mulaba nga meaninga business bwe tuba twogera naye olaba amaaso ge ate nga Khadija yali mukyala mbaragavu radiyallahu anha kwe kujja ekirowoozo bagende bakole obufumbo ekintu te mubigambo ebyo kyekirwa lwaki tugenze ebigambo ebyo batandika mpola bonna buli abatuuse ku ttoopu mpola buli woba n'omululu otandikiremu kingi ogenda kukwonoona ojja kubba ojja kulimba aye tojja na kubandala mu kifo obampa ssente ntono nvuddewo obampa ssente ntono nvuddewo bukaseera nvuddewo kati woba ogenda kukwata Qur'an ogitunuulira n'ogamba kati naava ddi eno ntuuke eno oba tokyakutte naye mpola kyalo gyatuuka mpola ab'ennaku zino basupiidi darusu eno yatandika n'abantu babiri basatu baali babiri abavubuka nkuliko omukyalo omu era bonna mbamanyi nga bavubuka bali babiri nga kuliko omukyalo be bantu basatu betwatandika nabo darusu eno alhamdulillah allah n'agitukuumira paka kati eno wemugiraba twebaza allah tukomezaawo nate mudarusu eno oluvannyuma kahulira akawanvu nga tugenda kuddayo mu kitabo kyaffe ekitwa Bulugh Maram okutuukira ku bigendererwa ekya Ibn Hajar al Asqalani omumanyi ono omu ku bamanyi ba umma ava mu ggwanga erya Egypt
yatuandikira ekitabo kino. Egypt yemu kugamu ku mawanga agatasaaga mu irimu. Ayo Egypt eyo gye mulaba si yakusaaga. Era tunaye bamanyi b'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Al-Layth ibn Sa'd al-Misri yali mufuti w'Emisiri. Abo badda nnyo nnyo. Oyo nga wabeerawo nga Imamu Malik tayogera. Imamu Malik ng'atya. Irimu eryawo zeyogera eki. Naye nga Imamu Malik Omumisiri sagobo saaga. Al-Layth ibn Sa'd Omumisiri baloko rejimu yemu ne Imamu Malik. Imamu Malik ibn Anas we Madina. Ate era rejimu eriko empologoma. Muzimu ku mpologoma za umeno. Imamu al-Awza'i. Bamtanga Abdurrahman al-Awza'i. Oyo nga bale banuni. Awo bonna bali basatu nga tekuliko gwenza kunyenya mu irimu. Naye nga basinkana basatu, Imamu Malik yakwata engatto zaabwe. Imamu Malik yakwata engatto za Layth, yakwata engatto za Awza'i. Era yajjula emmere n'ayita amazzi n'afukirira mu ngalo basheikhe be. Naye gwe si bwe Imamu Malik okufukirira mu ngalo oba wa bulijjo. Batunyumiza lumu baali mu hijja ne bawulira eddoboozi bannange muveeyo bamasheikhe bayitewo, muveeyo bamasheikhe bayitewo, mutumire bamasheikhe. Hijja eba n'omujjuzo mungi. Kwe kukyuka balabe okulaba nga Imamu Malik agenda asaggula. Asaggulira Awza'i ne Layth. Ate bwe tubeera takabbulu nga ffe. Sheikh olugira mu aya 23 ng'obegabega bwambuka waggulu. Biri satu. Naye nga Imamu Malik nga sebo gwe gwasaggulira ekkubo. Awulidde bawaŋŋananga ebitiibwa ate nga bonna baali bamanyi. Lwaki Awza'i yetavuga nnyo nga Imamu Malik? Tugenda tubayitanga Abdurrahman al-Awza'i. Basiŋŋanako nno myaka esatu etaano. Basiŋŋanako katono bonna. Awza'i teyawandiika. Yeti yawandika. Ate Malik yawandika. Kati nasigala mu library zaffe. Imamu Malik ibn Anas yawandika ebitabo ebisigala mu library. Ate Imamu al-Awza'i teyawandika. Kati tumutegeera tutya nga bano bamwogerako banne. Imamu Malik ng'anyumya nti omuntu alina n'omusomesa wange Abdurrahman al-Awza'i ava e Lebanon n'atusomesa kino ne kino. Naye teyawandika. Layth ibn Sa'd al-Misri teyawandika. Ye Imamu Malik yatuula n'adawana. Era ekitabo kye kiweta Muwatta Imamu Malik weekiri mu library. Nkiyina mu library yange ewaka yada peji nga 5. Naye Allah yayawukana tabaraka wa taala. Basajja bataalinnya ku nnyonyi abataasuubira nako nti ku nsi kuno kulibaako ennyonyi bawandiika ebigambo nga kati okubiraba olina kusooka kulinnya nnyonyi. N'otegeera nti yali ategeeza kino. Abataatambula kubanga Imamu Malik teyatambula. Yagendanga Makka Madina wuka. Naye atuwandiikira ebikolagana n'abatambuze. Ninasazaako yidi 2 mu Ramadhan emu. Nize. Ninsazaayo yidi emu ne ninyenyonyi ne ŋŋenda ewala nga yidi yaabwe tennatuuka. Bakyali mu Ramadhan. Naye nga Imamu Malik yabiwandiika dda. Kyosobola okubanga ewa mu Ramadhan yaweddeko n'ojja otambula n'ogwa mu nsi endala nga bwe tennaggwako oddamu n'osiiba. Kubanga tulina kulya emisana mu Ramadhan. Omusiraamu alya emisana mu Ramadhan okuggyako ngu olina ekisonyisibwa ng'obulwadde oba safaali ate kati gw'otuuse. Ennaku teziyitamu. Owulidde? Yogera nti ennaku kati aba tasibye 3, 2, 3 anti luli luba sunna. Kubanga nti tulina omwezi gwa 3, 2, 3. Eziba ziyiseemu ziba sunna. Tukkirizibwa kulya emisana mu Ramadhan. Musiraamu. Yabiwandiika dda. Kati ate wetubiraba. Ataalinnya ku nnyonyi. Nasaza yidi meka? 2.
muyamanzane mu bali banange bakingamba nasoka bawakanya nga nti agwe saza yidi hawo ogenda kubanga ne tiketi y'omukanzu wano olusaza salaamu ogenda kweya 40 natuuka nenebaka n'otulo nga yidi eri tennabaawo abasajja abo allah yali yabawa obwongo abataatambula naye n'abanga yatambula batuwandiikira ebigambo ate kati fe abatambula entubiraba olinnya nnyonyi n'otambula ng'omaze okusala dhuhuri n'otuuka mu kantu mu nsi endala nga basala subuhi n'otabuka omutwe kati aswidi yalezeewo magaribi yalezeewo neisha biriko biri ku subuhi kumbe basala subuhi gwe gyewamaze walina mu maaso balinasala na dhuhuri gwe gyewamaze ate bwe tebanagisaala yabiwandiika dda byonna mu kitabo nziramu ova wano ng'omaze dhuhuri n'otuuka mu nsi nga basala subuhi naye nga subuhi gye basaala gwe wagimaze dda obalina mu maaso kati nga tunaawo kumanya bisoka kukutabula ogwo bansooka enzitibwe zonna ezampiseeko kati bw'osanga be bannayuganda baabe bakulira obudde nti aa nti kati fe tuli mabega nnyo kati gye wasadde yadde ye mumaaso fe sinatuukawo kati bwe tuulaawo bagenda kukola zina dhuhuri gye wamaze naye jjukira gye wavudde ezisola zaayise budde ate kisiwe kiri bwe baatambula edda mumaaso imaamu Malik bun Anas era kyolwa ekitabo kye bayita muwappa buli mwalimu yenna yandibaddeko ne kopi obutabeera nnyo mu ddoyiddoyinako kuvuma ŋŋanda ne baseeka banno irimu eri omusufu ogenda giteekako nsufu obanga asina ku mazzi g'ennyanja ogenda gakolako otya ne bweyita amatipa ne matipa ne bayoola tegenda kigaba ag'ennyanja gookoba nogamba nti nenkoye okola ki kaŋŋende eka nkoye okuse kale abasajja abo imaamu Malik imaamu Abdurahman al Awza'i teekako imaamu Layth ibuni Saadi al Misri baali basajja bazira era nga ate bali bamukwano ekitasangika kati baseeka ne baseeka okubeera bomukwano olw'ensonga nti fe twateekamu nnyo omugaati alaba bw'anaakkoli omukwano ayinza omulyako omugaati gwe tayagala kumusemberera buli omu ali mugaati gwe yekka bo tebali ku bya mugaati bali mu byakukoleza ddiini ekitabo kyaffe tujja kitandika wiiki ejja olwakadde ennaku zino kafunda biivinihi tabaraka wataala naye sinza butajjukiza baganda bato baffe batabani baffe omulembe mufu allah agwogerako mu quran gwe tulimu kati wa lutan ith qala liqaumihi ata'tuna alfahishata wa antum tubsirun ainnakum lata'tuna alrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun allah tunza ku nabi lut alayhi salam nabiyullah lut alayhi salam yakulira maka ga nabi ibrahim alayhi salam kubanga nabi ibrahim alayhi salam taata mbataata ba nabi lut ankowe mu Luganda bamuyita taata omuto naye nabbi Lut alayhi ssalaamu yakulira mu maka ga nabbi Ibrahimu alayhi ssalaamu ng'amusomako la ilaha illallah amusomako la ilaha illallah naye bwe yavubuka nayagala ofuna akakyala nayagala awase omuvubuka yenna buli ayagala okuwasa kyasooka okunyweza guwe mulimu kubanga omulimu gumuyambako okutambuza amaka ge n'atandika okunoonya obulimu omulimu ne gibula n'anoonya emirimu ne gibula paka weyatandulira ku bigere n'ava mu nsimu yali awangalira n'agwa mu byalo ebyewala n'afunayo akalimu era n'alaba nga yali amaze okusajjakula olw'omulimu gwe yali afunye nga gulina ennyingiza n'afuna omukyala ku kyalo gye yali alaze naye ng'ekyalo kyali ky'abaseegu bakaba aboononefu era nga mwaliko ekyalo ekikyaliko obufumbo bw'ekikulu ekimu
hatta n'omukirego ya wasai nyini nga yomuku bayamba kaba abantu okusaasaanya obufumbo bw'ekikulu ekimu. Era n'akimanya nti omukyala gwe nnina eka mujeemu muzibu mwononefu natandika omubuulirira. Allah kyava kati walutan ith qala liqaumihi ata'tuuna alfaahishata wa antum tubusirun. Mujjukira akaseera nabbi Luuta alaihi ssalaam we yagamba abantu b'ekibiina kye nti muyinza mutya okukola eky'obwononefu nga mulaba. Lwaki agaye nga mulaba amakulu nga mulaba ekiteekeddwa okukolebwa ekituufu? Obutonde bw'omuntu yatondebwa ng'alina kugenda eri mukyala n'omukyala agenda eri mwami. Naye amaaso gammwe galaba nti kino kitukula kikyamu. A innakum lata'tuuna ar-rijaala shahwatan min duuni nisa bal antum qaumun tajhaluun. N'akibabuulira nemulekawo abakyala Allah bye yabatondera nemugenda eri bannammwe. Muli bantu babuyabuya nnyo. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. أنسج بام الدم جنك وزا يروت وينبى النبيت كزات كزاز واتكوف وينبى الدين. إذا بنو نفتي وجمع بكت جوزا ويتا ويتا كابونا قوم تكوف وينيو كتكوتين دنيا الدين قوم يمونو نف. Akutisa tisa uterebuke ove ku da'wa. Era bamu ayimukana okugamba nti ekikulu mwefuna nnyo bannaddiini abeetukuza ne mumulinga ffe muli bakyafu bw'oteegendeza akunafuyanafuya n'obibaako. Era baali batadde olutandisa okukola enkwe akhriju ala luutin min qariyatikum obuntu bafulumye wano mu kyalo kyaffe. Ekigambo qariya bwe kijja mu Qur'an tulinamu ebigambo bisatu. Tuna qariya ne madina rifenna wajaa rajul min aqsa almadinati yasa wekijanga qariya kubako bononefu bokka kiba kibutikiddwa nnyo bononefu nnyo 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 wekijanga madina muba mulimu eddiini Qur'an yayawukana. Era kyolaba lwayogera kuzikiriza ayogera qariya bwaba yogera mu Qur'an kijja kuzikiriza ekyalo nga kiyinza nyirako kakozesa kigamba ni qariya. Naye madiina mbabanamu ku ddiini akhriju ala luuti min qariyatikum kino ekyalo kyabaseegu oyo malayika munaddiini tumugobe ku kyalo. Abantu ba Nabi Luuta alayhi ssalaam waliwo ensonga ezaabaleetera okukola emize egyo era nga kati zitabiseeko wano. Bino wammanga ebyakwegendereza bireeta emize egyo mu byo be bantu abakulu okusula bombi oba baami oba bakyala. Omwami brother asula ne brother munne basajja bakulu twajja ku Kampala kunoonya kyakulya tulina akalumu kaffe mwe tugwa tebakkirizibwa kusula bonna. Omwasule wuwe omwagwe eri wansi mulala gwe ku kitanda. Abantu abakulu abasula bonna be bakifumbo. Ffenna nga betudde wano abamu mpozi ng'ogyeko obuto naye wali ozikuseeko nga omubiri gwe gwali yakitinze ne weebuuza gyabadde mu tulo lwaki nfaanana bwe nti nga landlord asitula ekinze empaka eri naye nga tubadde weebase. Tekibanga wekyo gumu ebiri bali ze zimu ku saini eziraga nti oli mulamu bulungi kati olumu asuze babiri. Era kibi nnyo omuntu omukulu okusula ne munne wali osuzeeko mu ngoye n'ozuuka nga ziri wali niweebuuza ani yazinzijeemu gwe kennyini gwe bawazejeemu kiba kitegeezo ky'okukola n'ebintu ebiralawo ng'oli mutulu nga tomanyi. Wali weebaseeko ng'omuntu oguli eno n'ozuuka nga guli eno neweebuuza kyazze kitya nakati tolina ansa aleero ogenda kugifuna kati olwolino kyola obusiramu tebutukkiriza ssula ffenna okuzibikira oluguudo olwo oluyinza okubamu eby'obuseeko.
Hei nsonge yu. Nsonge yoku bili. Aba sajyo kutani kukwe tuninga tuninga. Bepepeta pepeta nga bachala. Mvuka tafamu ndabiru wamu. Dukasira ndabiru wamu. Dukasira ndabiru wamu. Sangu mvuka nga pamukumula ichisigi. Yachikumula, nivachikumula, nivachikumula. Kuitu wita aga beauty. Beauty iyo, kasituona aba nautukula mchina habilo. Chimala. Abashala ibeta ago kupepeta pepeta face. Ni umvuka katava mundabi wamu, aina jatambula na yumu moto kaje, aina yumu ofisi, aina, aina. Mdugasira ndabi wamu. Ni yeti uninga, kumbi kutuka angaba kufana na bachala. Mwisho, ako kabonu nukamuze. Kabonu nukamize mibi, umusajja. Umusajja kutuonde weta ulua mundabi wamu. Omuchala yalwa ndabi wamu, ilabu batambula na zumu mkasawu. Hata abamu amahare gibasaba nga baba wowa endabirwamu nene nga nyimira mwenti yonani zenda neraba yeraba jukusaba nga muwe ena buzibu dressing mirror tewe tumuli angkonga mahare basana dressing mirror mija alibana batu nzinzi labi eke mbaga tinize kasaba nde bampa dressing mirror nga tugenda wajiguranga nene wajiteka tewa kuno bugendi lako gulana na butebe mchi kubanga obulamu bw'omukyala ndabirwamu. Kati n'abaami abeetuninga tuninga. Kabonero kamize. Ekyokusatu ebiragalalagala. Ebitabula obwongo. Ebyo nno byonna byali okumulembe gwa Nabi Luutu alayhi ssalaam. Naye Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yatuwa ennamula y'abantu obo, abantu abo yatugamba nti man wajadtumuhu ya amalu amala qawmi lutin faqutulu alfa'ila wal maf'ula bihi bimusinka no muntu yenanga akole mizeyo ejakolebwa kumulembe gwa Nabi Luutu alayhi salam akole mikole ejo nego bakula naye bumbi batibwa jukira Nabi sallallahu alayhi wasallama tiyali muwimuzi etenza byogeranga fetu byogera kubanga sibya mpisa bwena ku radio tv ngayi bachiita eba kyoto kyogera nga mbantu kosoro ku sentence ndala etutegera kyoto nga yena byagana ti man wajatumuhu ya amalu amala qaumi lupi omusango omuntu nga akola ebikolwa ebyakolebwa abantu b'omulembe gwa Luutu olebe mpisa so si kumukola Nabi sallallahu alayhi wasallam tamukola nga ku yali wampisa ati ffe tumukola nitugana tuli ku sunna ze zizida wezi ez'okumukola ng'akola ebikula ebyakolebwa abantu ba Nabi Luutu lengera ebigambo byonna byakozeseza ng'alinayo ekigambo ekyo kyasobola okukozesa naye kyamuwe munakireka nakankozesa ebingi naye nga simukodde abantu abo bombiriri battibwa ku lwaki baba tebasaana kubeera mu society ekyo ekirwadde omuntu amala okirwala kizibu nnyo okudda ezimu ku ndwadde enzibu nnyo ez'okujjanjaba omuntu n'akumawo n'abeera mu bantu n'akkiriza ddeyo ng'ofumba obutuufu amagezi gaba gamaze okufa sobola Nabi sallallahu alayhi wa sallam tubajjirewo ddala babe mu society tubawone bagenda kwonoona n'abalala kubanga ekyo kireeta kuba nti amagezi ge gatandisa okwesulika kizibu ogaddemu gasuluukulula bw'oti asiri wadde naita ne ku nsolo kubanga ensolo tenza genderi nnume ginayo abaddan egitumira butomezi nviira mu teritori yange nviira mu teritori yange wano wonna mwange kati ono olwokuba asiri wadde nasukka naita ne ku nsolo agiwewo faqatilu lfaila walmafula bihi abikoze ebikolwa nigwe babikozeeko bonna bagiwewo funa abantu abalala tunagenda bo maaso babi tebalina kuwangala naffe ebigo bitegerekeka kaakati bannaffe mwagenda mu nsi z'abakyeruppe ne mutandika okukopayo eneeyisa yaabwe hatta ne mukopayo n'emize emivundu ne mutuleetera mwebale kukopa
bali abantu babangala obulamu omutali ddiini omutali Allah wabazanya volebo ye Allah we waba mukubi wa jiita ye Allah we waba mufuusi wa njala njaga ye Allah we babangala obulamu omutali Allah omutali ddiini bulamu bulyawo kulya kudigida والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم الله يبتغى من القرآن هذا جيم كليا كديجدا كليا عن سروزية تري يفقوا مودلا في بتوهم بل تكوبا بوا عن قالوا بلام تري أخيرا كتبا لا تبيديو بوا بتوهش مني تري أخيرا بابا لا بيشينغاني أتوبا bovo wano biba biwedde fa bwe twegomba era bye twagala okukoppa muba bijja eno babituleetirako ogwo omuze okugutandikako bwoti kizibu okudda kizibu nnyo okudda kyola nabbi sallallahu alayhi wasallam nti mumugye oyo tokyaina mugaso ogenda kuleeta bizibu birala abantu banafe twegomba nga bwe nebagambye nga tutandika nti abasajja bawandiika ebitabo myaka jada naye bw'otambula obiraba waliwo sheikhe agaana okutambula okugenda mu nsi z'abamagulu meeru agaa nti okujjako nga tukole kyakkola naye tewandika enzeeyo ne bamubuuza lwaki aga nti bw'ogendayo akakadiini olaba koolina akakadiini te bagenda kakunaazaamu obeerenga bo yali asala ku swatulu juma nga tukyagisaala yali asala swatulu jamaa nga tebukyaliwo yali tulako mudalasa nga tukyazituulamu n'agamba nti gwe bwe weerwanako ne bataka kunaazaamu abaana boogenda okuzaala tebagenda kufuna ddiini nga bwe mbagaye nti abasajja bawandika ebigambo bino myaka 10 emabega naye nga tutubirawo mu mwezi guno gwa januari oguwedde ogwo nti yadde esemba januari bannaffe ababeera mu nsi z'abamugulumeeru bajja banoonya okuwummula bajja nnyo zonna mu europe america batera okujja wano okuwummulako naye abamu babayizi baffe nga baagala okutulabako kuletedde yakalabo biki ku mulundi guno omu ku mukwano gwaffe abeereeyo yajja n'abatabani be babiri allah akbar kino namusaba nkinyumize abantu nanzikiriza kirimu ebyokuyiga najja okunkyalira ne batabani be babiri naye mu byonna nkulembeza ekigambo eki natunulira abaana be myaka 15-17 nga tekuli kiyembe egombako neki si nyambala kubanga empale ekoma mumaviivi ate nga nnene nnyo kyokka nga nessa tekuliiko mikono ng'ate era nayo nnene nnyo nga buli lugalo kuliko empeta nabagamba mbuuze ku sheeki bamita sheeki bagamba nti hallo guy enyambala saagyegomba engeri gye bambuuzaamu saabyegomba kati nange ne muyisa ku bange bajje bamulamuse balenzi babiri ate bo neyegomba bo engeri gye bannamusaamu ababe beeri bana ne paasipooti zeeri nze sina kina beegombako abange baakuno nfuufu yaffe tebana na paasipooti n'emu naye yabeegomberawo kati kalunsambulira atuuka nga tugenda mu swala ba yali yeetonya situagenda ku muzikiti ababe bakulu ku bange nimugamba nze wano waka siri imaamu siri mwazinyi bwe bakola naye kati engeri abo gye bali abakulu omu ayazinyi omu atusaaze nga tebamanyiimu wadde na agaa imamu yagadde kunswaza buswaza agunsalidde magezi kunswaza kanimuganga nti omwazinyi wawo nayaziine omwazinyi wawoka nayingira nayaziina imamu atusaaze ganzi wano wakasitegana nagulanga tokwewanyamaggwa tula butuuzi nga baziina nga bagamba isitawo atadu nga omutabani wange omukulu atusaaza bulungi nnyo oba magalibi oba kiki yonna
era twafuma ne mugana nti ekituufu abaana oli nabeeyo naye nze sina kyembeegombyeko neki naye ngaebigambo ebyo sheikh yabiwandiika emyaka nga 8 emabega nti gwe bubuna okukunaazaamu akadiini ako koolimu n'olwana n'okasigaza n'ogenda okuzaala togenda kufunamu tuba muwerekera nanga nti aba baana bano mbazze kuno bafaanana ababo nimugamba nti buli ali wano alwana kukuweereza baana eri mwana wange yafunye paasipooti yegindi kati mutuuze bwegindi nze kati uza nkyakwata wakonze tamanyi nti byagenda okuwunu na bisufu ebigo bitegeka bulungi yagamba nti ogenda mwezi ensi olwokuba ogenda kunonya ka muwogo oba kiki asigadde wali emizikiti wali waliwo masikidi newali dalasa naki asinga wadde enfuufu okusigaza Allah kya bbeeyi okusinga Allah okuva mu mutima n'ogenda ne duniya ebyo bimbanyumiriza nabiraba waka wange ku munnange ngaate munnange emmanyidde ebbanga ye musajja munywevu mu ddiini kubanga yagendayo ng'agimanyi neerwanako kalaga nti kale gwe oba olwanyi tukuvuddeko katutege bano ate ne bano abantu oyinza banenya eri gye bakulidde byebyo ebiriyo tesobola kubanenya banne be bazanya nabo basoma nabo ku ssomero bibi batuye life kati akoleki gwe omwana w'emyaka 17 kubanga ali mu mpale nga nyimpi naye ng'ate nnene nnyo si sayizi ye ekyo تسأل الله تسأل يا رب ما في أسئلة؟ إيه؟ في أسئلة ولا ما في أسئلة؟ في أسئلة إيه بارك الله فيكم كنا نجيب جنب بيو بيتان سيناريو دروس في أفي كو نودي بنا تسأل الله تسأل يا تبي تجيري بإذنه تبارك وتعالى نبي السمون كلا قابو تجينا أسئلة اللي بوزو كل شيء مو يقعد عنو بوجو وتفان جم لايف ويت yirimu buli kalungi ebirungi byonna mu duniya bino biri mu kutuula wansi kubako kyoyiga mu ddiini yo buli ayagala akalungi ku duniya ne akhira buli otatulako bwoti mu kafonga kano obyonooneka ova ku layini ova ku mulamwa mpola nga tomanyi naye buli tusinkanamu wano n'obakuba obuteekateekako mu bwongo nobaako bwosika nojjukira nogaka nkomewo mpola kati ekyo kigambo kikulu nnyo naam assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu waalaikum assalaam imaamu abantu abamu bagufuddemu ze ogw'okukolanga amazambi nga bagenderedde mu mbeera y'okwesigula nti buli mwaka bakola umra nebeenenya Allah abasonyiwe kiramulwa kitya ekimu ku bintu ebyobulabe kwe kuwangalya mu bulamu buli wakati w'amazambi ne tawuba kubanga tumanyi walumba kusangawa tumanyi walumbi wagenda kusanga oyinza okuba okyalinda kuwumula mbulokwa ezambi walikoze ogenda kuwumula ate walumbe n'atuuka nga nonagenda kuwumula tumanyi nti ojja kusembyayo ekyo kimu ekyokubiri ani agaye nti bw'okola wumula Allah nga akusonyiwa ekyo kiri ku hijja alla okukunaazaako amazambi gonna naye hijja erikwata obupakulizo oyinza okukulemera nayo kubanga ade kiri ku hijja naye tolina garanti tojja gituukiza nga bwe yagamba sallallahu alayhi wasallam nti man hajja walam yarufuthu walam yafsuku rajaaka yawmi waladatuhu ummu omuntu akola hijja n'atayonoona n'atayomba n'atakoleramu nsobi addayo ewaabwe ng'amaze okukola emikolo hijja ng'afaanagana ng'olunaku nyina lwe yamuzaala abaana abye naye nga hijja oze ekoleka eyo hijja eyo ekoleka oluusi nga bamu ifata nagenda anti nga ku sente zeyasasudde ogenda mu hijja kuliko eza haramu ebyo bimaze okufa kuliko eza riba kuliko zeyakumpanya mu banne n'abafera eyo nga epasentage enene tana nakukwata kkuba okulinnya nyonyi genda makka nga hijja yafudde dda olwa sente zeyasasudde
ebimu ku ibada enzibu okukola n'oziteeka waawo ye hijja. Kubanga question yayo mpanvu nnyo. Basobola kutunulira ssente kapapula ku kapapula. Eduniya eno bannange nusu kuki obukadde bwonna bwonna gwe 20 nti bonna buli halali bonna kati bwe bamala ti sente ezo ziteredde alhamdulillah ekitali kyangu nga tugenda kukiddako gwe kennyini engeri ogenda okweyisaamu mu lugendo lwonna mujja kutuuka ku yapoti Jidda oba Madina nga balina okuleeta baasi ebajjewo omale 8 hours nga baasi tennajja bano batukozaki wano batufudde abasirusimu weze twasoma twasasula hoteri ayombedde muhijja avumidde muhijja tuli fenna kubanga eyo yonna enneeyisa gy'ogenda okweyisaamu muhijja etunuulirwa mpaka ate ng'ebyo ebingi muhijja waliwo yangamba bwe tubeera eka otugamba banywa oluwarabu kati tukulemye okwogera mu bawarabu batuwa ebbaasi otulimbalimba bulijjo mumanyi oluwarabu kati wuyo omuwarabu mugamba atuwa ebbaasi yaabyo abiza byangu mugenda otukaku yapoti nga babamanyi toza nti batabamanyi era nga ofisi eganti waliwo abava e uganda bali mu bibiri mu batukasaa kwezi kunyonyi weiti eba babamanyi niye omuwarabu tomupakuza ayinza okubira omukyala wesimu ne banyumisa wannamba ng'otudde awo tannakukolako yakulangira yakirangira kati hijja yo yonnyini ogikola nti onaabe ofanenga olunaku mama olwe yakuzaala si nyangu ku ssenteko kakwe bakwatira era omuntu ayita ssente kabaka wendo kamanyi akalaga nebyo yajja biyita bamugumiikiriza nnyo ti zonna zonna za halaali naziyita ebirala bajja biyita naye ogamba nti nze kankole byenkoze kasita ngenda genda muwumula kabonero kabi era kaba kabonero akalaga newumula z'okola tezigukasa kubanga naye bannabi okukwata ku nnyumba ya Allah n'emikono gye ebiri ate n'oddamu n'okwata mu haramu oba weesiga ki kubanga bw'ogenda muwumula okukwata ku kaaba n'emikono gye emeka nzimba ku ttiimu nga nzaamiru mbagamba nti bannange mukute ku nnyumba ya Allah mwe muddeeka mwanjaze amagalo emikono ebiri ku nyumba ya Allah baitullahi asharif baitullahi alharam inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakkata wa idh bawana li ibrahima makana albait nagamba nabi ibrahim nemulagira ekifo abazimba kaaba yange kaaba yange gwe n'ogikwatako bwoti nodda n'okwatako baana b'obuwala mbuluku ojja kuddayo olinda kibooko kibooko ngaozikola eza Allah toza zirwawo ziyinza okugira mu bwavu ziyinza okugira mu mirembe nga sente ozirina buli kimu naakujyako emirembe imam siri mutebenkevu buli kimu sina mirembe sente ezaweddeo sente weziri sente zirina mu banka zijjudde naye nga talina mirembe bwatuukabaliwo basula mu hoteeri ngaoka talina mirembe banange fe abawali mutulaba ebintu otuka ku maka obakuleesa okutabaganya abaka nogamba nti bano ejja naallah egibabeera mu duniya naye nga muliro gwe balimu jahannama yennyini nga temulimu ttondo lya mirembe mu nyumba eyo nyumba ya waiti yonna bagisiga waiti kompawundi yokka yokka nagaa tuagikozesa wano twakozesa miliyoni nga 4 kukola kompawundi eno naye nga mu nyumba mwe bali mulimu muliro ogaa nti nza okufuna ku mirembe ensula mu hoteeri onnavaawo bameidi n'abaana ebeegazaanya mu nnyumba ezino ekyo kibooko allah nasalawo mukuba ekibooko za kiko ekyo kyokka nga ffe tuli mu buzigo naye ng'emirembe giri ekyo naye nno naddala bannange mulembe gwammwe mukoze wumula alhamdulillah tegulinga gwaffe giri buli ogenda muwumula ekyalo kyonna nga kimanyi ate hijja yo saza ddamba lyonna naye kati gundi wumura gundi wumura gundi wumura naye ezo wumura zemugendamu
mwete abida kalimu obuuka kasito okwata ku nyumba ye bwati kumawo yanyeza amagalo anti okwatakwata onoyono haneti ono hafisu ono mariyam olwokuba bali awo bangi tewali buzibu niyo gyatunyumiza nam I had a wife and we got misunderstandings. I sent her home to her parents, but after I realized that she got pregnant and delivered to another man. But I was married Islamically with her. What can I do? Hey, I'm sure I'm one on you. Babanga yave uonga timuwaluwa kutakanya atina afu nurubuti wala nazala na umwana aba mchalo mwono nifu ato mchalo mwono nifu tutuwanga lana hii ni inga unayi waino bugaya kwa amanyo misunderstandings makamfe nazibamu niya sigarao buofu nangu kutakanya ni unu mchala ajita beri wala wabiri wala ata yungira kuwa wala mwongo wana kuwa wano مشروك أكوانغا مكاني يريد إصلاحا يوفق الله بينهما ويشوانغا مويمبي بين أمشارة ميومامي مويمبي نجيشي مني أزامي كتير زابو فمبو وما كتيري متعمولي الله جا شوانغو إزا نيوبو زيوبو بولي وكو كوانغا كومي كولي كومي أغلا شيكي أو نيوبو صداكا مغوجا تسولا باتريزا Tosura batereza. Nga kuliko muku babidi. Ayagala ufumbo uyike. To ina nebo itabama shekha bawa. Nebo chiba nga bumbi mumitima jawe. Basha agala ufumbo wekutambule. Changu. Mabudi ya bugamu tono tono. Nga batulamga. Nga batulamga bigaya. Nga tutambula. Chabudaga nti iyurida islah. Bumbi di baba agala kutukulongosa. Baina mwa wakati wawe mbufumbo wawe. يوفق الله بينهما الله بتبسا نرويش نوجيني بكان كورا تجين تبوا بلوم فينا بتكان يتحبوا ولا هبيدو ونقومي كوانا بوا كوي ولا عاتين ومتى ما قوم غيركم مسلم بزايم عاتي وابانا نينغو متى ما قوم يابا يابا إلي يوم مسلم بزالا بابا لالا عاتون شيا كولا تيجو نيو وابانا يفنو لبتو نازالي ولا لا Obatu ya shop muza. Okujia kungu wogenda muzo. Muza nga mchala mupia. Juna tubidamu. Nuku uwa. Nuku musawe wawe. Uza chita wabana mkua. Na maharibyo na. Obata mchala mupia. Na. Imam waliwo shekhe ya sume santi. Mwe abasajja. Mukirizi woku ugereza. Ebanga liyo nali mwagala. Nechidala. Mukasera konti mukirizibwa okola romansi yenna gwe mba mwagadde kasita obwerere butasisinkana muba temuli muzina era temufuna musango oyitayinza kuba sheikh babanga yabisomesa sheikh tasobola Zaino kundayo na damu na asumabu pia na yigabia gino kusumisa avandu. Sibuli kasira antu mwanga vila ayogereza. Ayogereza aginda kuowa. So sinti mwikasira kasira kuogereza. Katina mazi ya abana ilana ya ayogereza. Horit. Umutima kuinzo kwa guagala na inga riyari itira kata chisoboka. Katina umichalo umi ya jini renti usaba imamu renti. Katengo yogereza wakubi. Omu ye njini tewali renti. Eze duwa liyo mutaku. Wadekalo umutima guwa gukula ganti guwa agara. Nitu nuli ya mazima agari huo. Siso bula finance. Mufinance simili debu unji. Echo chime choku vili wakati muko ugereza. Omichalu nabali haram. Hira chola ibn Qahtani ya tuganti. La takhlu bimura atin la daika biribatin. Wala wakunta finusa kinithi la banani. Omishala ina mwagala mutima. Tuweya wala na ye. Aba muzibu nyo kasoba nga mutima gugu wa mwagala.
kubanga shaitan atubu jisimbiliza wafunda kune kuta ya gara angakumu mutimago neka sula banganti wa mchala mwaga de atina inaganti nangi kwa gara wayatu inamuba wala nyo kubanga ate ulumwe ya ula babiri emikisa jokula ama zambi ama njijiba wangulu munga sokeru wako onojayu gede ya romansi ilo zambi mazambi ya manini ila geta gatawu Elizambi mazambi manene era yitaga tauba bal atero mas bwenzi bwenyini bwenzi bwenyini abaga lozanti kiricho kachoka ekinene kisembayo kiricho kiswa no buddo obutono ate kubanga ate bino biza no twalo buddo obunjiko ne kiricho obudde bufunda oli tikati titunza tirenza kuteri umusumisa enza kisumisa bwatu ولكن مو قادر كوبو فاسي كعالوكي مش هلا بقول يجلس في الحرام يروح فينا مو مسامع مو قادر كوبو فاسي وانتي وده بتشبك بيجا وده هاندي شيكي وده هاغا يلا بعاني هاندي شيكي تقولي تهاغا يبي النبي الحرام ومش هلا بقول يدان شو ما قدر متما عشان ينجك كريزا وياتو جينوك سوكو كبيري وارين يومي سامبي وباسي شو تموا في نيو program umulebi mu January bati mujja kuwa mu December kati period eyo nina mugina kuwangala mti tuwanvu ya nnyo owanvu ya nnyo kali akasajja okawe mikisa atenga nako sikanga lo wanvu ya nnyo ategwa musinka na sinka na musinka na mumoroka na musinka na kujja ka chai ka coffee wiki eje mikisa yogenda mu creating ira ajja kukuba goro Ibilisi sasa ni samikisa gabana abakirabu ze mipire za bazungu. Mukisa ja fijo ni tano ya jononye. Ibilisi ayo na mukisa nogo. Buli gwafu na gukozesa. Ate chewunyisa fetu jimua. Olaba yeke nyine asolo kwekolera ejije. Babaka bonana abasala na ate baggo. Kala to gugum creating lino mutera ngatapinga ko ngateji. Eh? Gagumule mogo atenge jisinga fitu jimukolera nitumutera nechira banange musonge eyo omuvubuka yenna atana inga myaka na mwetano plus obutonde bwa bagala nyo mchara ne gumikiriza wego wa bila kuyi wadowulira nga chikusunda gumikiriza ogenda kuulu emirembe munsimu Eshibonyabonya fa abami je myaka eja 2.5 na 3.5 kokuba kifuba kubana babwala ogenda kuingira 45 ne bali okabati gomya gwe nenga byona gwa bikola umsanga avuga mu kagenda ku police kutwala yosente zija byo umwana we jindi zikenda ku police akaba kabonye akalaga tina biso bya buso bya sibyali mu program kuanga wewe unye sente zigula matago mwana wange ku police zisimajoji chilekeza nti program wetu yali setting gate yali take take na gwa mubigwe katika bimbonye bonye ugino kulira bali wa seka gundi balopa bano otabaganya ono ngatino mara ja lopa walo gwa lopa nuga ndwali uyu yinga ine misango minje ja bachala ninu nga bunda chika bomeko bututawanya mwana ange tebuwe langalo kumi obuda chiko butuonya abonya tebuwe langalo kumi we butu tigomia ero morabu ya bogira ntwa mu ova munari min mustashi ya insharar bali basajja bangero nnyo omuliro ogwo kya faketole nene kabakati ka kibiriti niye yagira ku bwenzi butu ala budashika butono ne results ezibamu zikubonya abonya obula mu busigadde nowerera abaana butandiweredde primary secondary university kawomerezi kadakika musanvu kawomerezi kadakika meka kyabaga nti akatika ekibiriti gufakitola ogunene kagwokya ne gusirika ne ofuuka vu budakiika obwo bubanga olina kyonna kyogize jjukira obudakiika obwo nti naye buno budakiika nfaa kinagwo tumaliriza
nga era tukuutira abavubuka bato bw'olaba ng'omutima gwo guyiikayiika n'abakyala yingira pulogulaamu z'okusiiba okwesibeko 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 Monday Thursday Monday Thursday Monday Thursday tayimu ejatuuka obuzi nti abawala be nalabangaana abo balagavu baalagawa naye nga bwe bali kubanga enjala eyokya ekirungo ekyo ekikola omukwano n'ekyokyako ekisiirira ne kigendeera n'osigaza ogwe weetaaga eka ne munno ogwandi bade gukozesa ensobi ne bagwokya ne guvaako Monday Thursday Monday Thursday naye lwakuba ino kirwako si kusibayo wiiki bbiri waliwo yaŋŋaani nagezezaako awiikisi bbiri nesina result sirawe zikiwuka nedda kuba kakyali katono kiina kuwanvuyira ddala n'okiwangaalirako namumbuuza nti oli ogenzeko mu gimu tye abo bakanyaba b'osanga bayasula wiikisi bbiri bakanyaba babeerayo obulankanya ziba wiikisi bbiri obumonde aba atutte ebbanga ngaali ku kintu ekyo n'afuna obumonde mmonde ku mubiri bwe guli kati naawe lwayo barakallahu fikum wazakum lahair kino tekirinda ensoma tulabe ono agambye nti imaamu abakyala abalungi tubajjewa nga babuze ekyogera kituufu tukiwako obujulizi olwaliro okufuna omukyala abeerese asinga tafunika tafunika bw'olaba nga balinamu ku ddiini omutuuse waka n'akufukira tayiga ng'ate wano walabye nti alinamu ku ki kusabusabye allah tabaraka wataala kyekisooka ekyokubiri naawe ebeera ekyo kyoyagala kuyagala omukyala abeere n'eddiini ng'ate gwe sibi oliko osabye allah akutere mu baraka n'obugumiikirizo ojja mutuukako mpola mpola biizinihi tabaraka wataala naye nga edda abantu bagendanga okwasa abakyala Masaka Mitiana Jinja kati Jordan Nakata anti bonna babayiwa Jordan Nakata ne Dubai nze buli gwe mpulira agenda okwasa omukyala omubuuzi aliri ddaba Dubai Kata tumulinda akomewo akyali Kata awo naye libagambirangawo Masaka nekati tubajja Kata salamu aleikum